Muhozi Kayihura Otafiire Kandiho Rwabwogo David Muhozi. I repeat, Museveni himself Kaine Mizimu Kayihura Otafiire Kandiho Rwabwogo ne David Muhozi baba demo meeting eguru enakasero yakanse sawa nya paka sawa muenda sawa nya paka sawa muenda yatute banga ulira biche byajiba demo bakoze batya kusonga yabana banupu ensonga yokuba yoku jawo chagula ni saturation mu mitima gy'abantu. N'abaana ba nupu abayingi wadde bakwata abaana we bajja omu wadde omusanvu mu makomera bafuladinze ebweru bafuladinze bakoze batya okujjawo abaana ba nupu okusobola okuva mu nupu ogenda okuwagira NRM. Ekisooka bagambye abaana tebakyatya kino bagenze bakimanyiira tulina okukyusa kati tulina okukyusa kuba too much of anything abantu baki jira. Yes, kakati bagambye kino abaana tebakyakita drone, buli omu atambula agisuubira drone enkwata n'entwala essaawa yonna era bwe mukwata teyeekanga. Era kino kya bagambye kati abaana bameze bannange waliwo omwana ngenda mwogerako eyakikoze guti ekyo senga banne bonna baamuyambyeko kyankoze bubi bannene basigala ebyo bulijjo byenjagala ebyo oyo omwana alabika alaba video zaffe wano. Ebyo ebintu ebyo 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 guti yefudde wewe ne yefula kenene endusu nagamba bamukebera omutwe guti bakukebera omutwe guti gwosaana okebera omutwe awongenda kujja kukolyo mwana yakoze ebintu byenjagala bannebe bamuliddemu olukwe bannebe bamuliddemu olukwe lwe mukomawo mu kkooti ekintu ekyo mukikole mwenna mulabe obanga munaasigala mukomera kuva bbiri abiri abaana bali mukomera guti ajana ajana ogubuto gwe naleke enfana ku ntebe natambula na afuruma ne enfana ze guti akunkumuka enfana si munene mulwadde guti mulwadde bulwazi muti babatisa tisa na gambala ago paka gambala oge babera mu bonna bonna bayina bupeni bonna bayina nyota soko mu birowozo byo muntu wowo munda soko yo musajja omwambule mu ogwo gwambalo olabo basigala jeno gumwambule mu omuteke mukiyigo nga anaaba asigala jeno bwaba anaaba muntu nga gwe tebabatiisa naye bannange Mukama Katonda era bazzeemu ne batwogerako babuloga ne bagamba nze nerumbu ye batunoonya simanyi ne baani fayi mwe basajja mwenja bannange muli gwawo ekigo oyo mwana kye yakoze bamukebere DNA oyo muganda wa Kakwenza oyo mwana alina bw'ayita Kakwenza. Neba nange munchi manga kulwa kuba bagambi tetuchaddamu kuchima muntu tuba sorting ileyo mujje mutu sorting ulira abana kati kukanya nabo ulira strategy je balese babu ziza kandiho musemwai kandi halinge yavo musemwai nese bachayi na yomukono bamubuziza ujina ya abantu bameka eno batugamba Museveni yakoze reshafo namujayo musemwai naye yamubuziza ujina yo bameka era bonna kati sawa ya kuogera na bana bano bonna tukanye nabo bulungi bagenda kubawa amapoloti mu bitundu bye bagobamu abantu mbu kino kibira Forest Reserve bagenda bigabira abaana abo obuli mwana afune yakapoloti bamuzimbiremu n'akayumba oyo anaaba alina akapoloti wakayina bamuzimbiremu ennyumba babawe ne boda boda naye ku condition nti bava mu Kyagulanyi bava mu nupu ate ne bakola emirimu gye babalagidde naye okumanya abo abasajja ze sitaani kumanya Museveni setani kwa agenda okuwummulako entebe yagirekamu Museveni
Sitani nga yabadde akooye n'agenda okuwummulako oba bagenze wa kuwummulako wa bawummulirako wa ng'agenzeeko autu sebe entebe ya sitani yagirekamu Museveni. Mbabuulidde oyo ye deputy wa sitani okumanya abasajja abo nga bazibu nnyo. Pikipiki ze bagenda okuwa abaana abo zigenda kuba zirimu tracking device. Buli amala okukola kye bamugambye, buli anaamala okuvuma Kyagulanyi, buli anaamala okuwaayiriza Kyagulanyi, ojja kuba oli awo kuba bo bakutulakinga. Omuntu ajja akugambe ntwalako egindi, babeera bakukuba akatayimbwa pipiki yaabwe bagitwale. I repeat, baana mmwe mbabuulira buli muntu alina omwana we mu kkomera genda omugambe. Okumanya abasajja n'ensonga eri serious, ne mu meeting eyazzeeko ekiro ku ssaawa ssatu. Kubanga eno yabadde kandiho nga bamubuuza abatagendangako mu kkooti, abali mu CMI, abali mu safe houses, abali wa ekiro ne bayita by'abasheija. Nene bamugamba agende akebera amakomera gonna, bonna ba political prisoners bonna babaagala amannya gaabwe. Abawandi bonna okwetoola Uganda aleete ripooti yaabwe, baagala basisinkana wano bateeka mu kikankane. Okuva mu kikankane bagenda bawaayo obupoloti, babazimbireyo obuyumba, babawe n'entandikwa ya boda boda. Naye boda boda ze bagenda bawa zirimu tracking device, bagenda bakongola omu ku omu. Kubanga bagambye nupe ganyo okuteesa, ffe tuteese n'abaana bano bafulume. Mbabuulidde bino mugenda birabako. Atayina poloti bamuwe poloti, bamuzimbiremu akayumba. Ayina poloti ye bamuzimbire akayumba atandike obulamu, bamuwe ne boda boda. Abaana ababaganye bagambye bwe bati, mubakkirizise mu mirembe. Abaana ababaganye tufune abantu baabwe, bakyala baabwe, tuyite mu bakyala baabwe. Abaana ababaganye baba nasigalayo nga baganye, tubakwate tubatwale mu industry bakole. Industry y'engogolo, industry eri ey'ebigundi biri binyukiriya gye baagala obbatwala. Wulira, era ebigambo byonna bye banaayogerera Kyagulanyi byonna bagenda bibawa. Gwe ojja kwogera bw'oti ne bw'oti ng'oli eyagambye, oh maama, bulijjo twagala okujja mu jjana nga tulieyo tubonaabona, kumbe jjana tutuuse. Luli twagamba nga simanye ntebe mu ntebe ate mpiseu kakati ndi mu jjana.